Minisita omubeezi mu ofiisi y'omumyuka wa pulezidenti Diana Mutasingwa yatongozza pulojekiti za gavumenti ziri ebweru. Yatandikidde ku Kizigo Health Center 2 yatongozza eddwaliro eppya erizimbiddwa UPDF nga gavumenti eritaddeko obukadde bwa ssente Uganda 37. Abatuuze ku ddwaliro lino bagamba nti terinnafuna kifo bakyala we bazaalira era nga bagenda okunywa eddagala n'okuzaala babakolerako mu nnyumba y'abasawo. Abaana ab'embuto tuweeka nga tuwalirizibwa okuzaalisiza wano naye ng'ate si bwe kyandibadde okuzaalira ku health center. Abantu abajja wano eno bayitirivu. Tusaba kutwongera ku bizimbe, batwongere ku basawo, batwongere ne mateneti abakyala we bazaalira. Ekyo kizibu nnyo gye tuli, twagala mateneti. Tusaba. Naluwemba Caroline akulira eddwaliro alambuludde ku bizibu ebirala. According to our facility, we are supposed to that the catchment population for this financial year, it was about 5,010. But at the moment, we may find that we are serving more than that. Songa Amyuka Town Clerk Walugazi Kitakule Nathan asuubizza okukola ku bizibu ebiri mu ddwaliro lino. Chairperson Nero Siwana abadde ayogera ku bakazi abazaala. This very financial year budget yaffe tugenda kuzimba an emergency delivery room here. Yasingo bwavudde wano agenze na Jembere Center 3. Geno government yazimbayo H4 webokera ebichafu nga kino kiwemmense obukadde bwa Uganda 15. Namujuzi Jane Amyuka kule ddwaliro asimye government olwekkula. Minisita Mutasingwa asinzidde wano n'asiima President Museveni olw'okukwasa IPDF obuvunaanyizibwa obw'okuzimba amasomero n'amalwaliro kubanga bataddewo enjawulo ku mutindo n'okumaliriza emirimu mu kiseera. Batwagala okwebaza Ministry ya Health y'obulamu olw'ensonga nti babadde positive eri abantu b'e Buikwe. Omanyi bw'obeera n'abantu nga bali positive osobola ogenda mu ofiisi ya PS oba n'ogenda mu ofiisi ya minisita kyobanga tali positive nnyo. Kyobatwagala okubeebaza nti baalaba population eri mu Buikwe ne basalawo okutuzimbira amalwaliro. Tasimba n'abakulembeze ba municipality oluvannyuma baguddewo mayumba g'abasawo n'ekikomera ebyazimbibwa UPDF ddwaliro lya Busabaga Health Center 3 na bino bwemmense obukadde bwa Uganda 12. Nankabirwa Harriet akulira eddwaliro alaajanye ku bizibu bye balina omuli obutaba na waadi z'abalwadde wadde nga bagaba ebitanda, omuwendo gw'abasawo omutono n'ebbula ly'eddagala kuba eddwaliro lino lyasemba okufuna eddagala mwaka gwa 2020. Tujja tulina eddagala twafuma okufuna eddagala muki mu November up to now wenjogerera tetulina wadakadagala ka malaria twali tusaba list era nga listotunonyege gye tubanga list eddagala tulifuna muki mu budde. Eno Mutasingwa atemye vunike eri okuzimba theater. Kano Engineer Gike Tukamwakira omu ku bakulira PDF Engineering Brigade agamba nti abakola emirimu gyabwe batambulira ku biragiro bya President era yeyamye okwongera okukola emirimu emirungi. Excellency the President of Uganda bwe yatukwasa guno omulimu yatugamba tulina kutuukiriza bino. Ekisooka yagamba kulite simanya okata oluganda ojja kubanga luntawanya mutoto omutindo tunakola ebintu ebikwatagana ebituukirana n'omutindo.